Yo, nkwegayiridde bro, si bw'otyo bwe wajja. Tewajjira mu fujjo, tewajjira ku mulembe gwa tikiti okwo, tewajjira nti muntu wakola kavuyo ne mulwana n'omanyika. Erinnya lyo walikola, kwatobanga ffenna you remember bro. Bobi Wine abantu abamukkiririzaamu be basinga okubeera obubi. Bino ebigambo omusajja mukulu yabiŋŋamba. Kyemmanyi positi eyinza okuba akoleddwa omuntu ayeenoonyeza ebibye ayagala okukola malisi. Nange ngenze ku peji ya Matiti ne mpostingako. Ne ngamba enre wange onkoze otya yo nga longo batoni. Nkubuulira nga muganda wo bwe twatoba n'endongo. Ati sigenda owandiika ekigambo ku peji yo nga ebigenda maaso byendaba kubanga ntuuse ku peji yo tekuli kiriko. Ebyo bireke enre. Muganda wange. Abantu abakkiriza musajja oyo bangi, vva ku bano aba social media abatalonda na kulonda abali.